Oluvannyuma Motobo okulemererwa okusuula Jeno Museveni ate kyeddaaki bavuddeyo ne balabula omukulu Bobi Wine ku nteekateeka ne strategy oba obukodyo bwakozesa okwagala okuggyako gavumenti. Mu mbeera eyo bavuddeyo ne bagamba Bobi Wine okwesonyiwa enteekateeka z'azze akola ate mutu ez'okuba nga meeting ezisinga leader of opposition azitwala mu 5-star hotel oba muziri woteri ez'amaanyi mbu ne bateesezeeyo. Abamu ku bavudde nga boogera ku nsonga zino ate bo byabalema omubadde omukyala Salaam Musumba bo ensonga zino zaabatuulamu era ne zibatabukako ez'okuggyako omukulu. Kati Bobi Wine ye okuvaayo n'abaako kyagezaako okukola ate bo batandise ate okukola ebintu byabwe ebya divide and rule n'okuteekawo embeera ey'okulemesa. Era mu mbeera eyo bavuddeyo ne bagamba nti omukulu Mathias Mpuuga engeri gy'ategekamu ate zino gundi ze si nnungi avaayo ate aziteeka mu 5-star hotel mu hotel ziri ez'ebbeeyi ne weebuuza ayagala enkuŋŋaana zino baziteeke mu ki okuggyako abantu okubula ebyokkola ne batandika okwambalira ebitabakwatako naye nga y'ensonga mbu bavuddeyo bo ne balabula Bobi Wine bw'akyuseemu waba akuggyako ti wabulwa talina meeting ate bantu mu hoteri ziri eza 5-star. Tuwe ndowooza yo wano ku PROJOURN Media.